Kano ke kasembayo taata. Kakafi wakategedde kale kasembyeyo. Okusembyayo epaapaali nkikoze nga kakodyo era totera ddira mu Google we baleeta. Naye omulungi wange mwebaza okusalawo n'ajja mu bakadde bange n'ayanjula. Bannange abali eyo mwenna mbategeeza nti nti omulungi wange kasazeewo n'ajja mu bakadde n'annyanjula. Abawala bonna abadde baagala omwetalirako nsaba mupapaalire muli ngeri nepaapaali. Nina kusaba wekitiibwa Katikkiro okwogerera emikolo kubanga okoze kakati Shiba. Musinga kubali abasooka omukwano gutukulenga kyoya ku nswa wewekana muteera omunyo munva olekamu nga wolumye joni walya. Era sani wange kagobako. I'll be soldier for you. I'm getting better in kung fu. You should know I got, and you don't need to get me too. Tweyanziza nnyo, tweyanzige naye ate era tukkirize tusiime Shivan kubanga naye yawuliriza okuteekateeka n'okuwabula kw'abazadde n'akakasa nti bye bamugamba bye bituufu n'atafuuka wa mawaggali kwesulamu kajabangu kulema kutegeera bye bamugamba. Ne Shivan naye tumwebaze, tumukubireko mu ngalo. Oyo naali mbyuma selector Devi, erinnya lye lyekika likyambuze naye ebintu abitegeera mwana wattu waye ye bidongo wa wano. DJ Kevo. Anti kati tokitegedde kale neryekika nalyo mulikolereyo akantu ako kati. Webale nnyo, webale ddala selector okubeera nga ebyuma obitegeera n'abasigadde. Bwe tujja mu nyumba tuzza okukola omukolo omukulu ogwatuleese mu luggya muno, bonna abavudde eruyi enkuyi zonna. Kale nabwe kityo, sebo mutambuze, tujja mu nyumba wano kuba tuzze okuba ku ndaala bamaama. Love you. Always. And she wants makeup before. Ate senga. Ali mu Thank you, Jesus, for today. I've always admired this day in life. Father, I asked you for a man who is God-fearing, who will love me, who will visit my parents, and who will love me the way I am. Father, I'm glad that my prayers have come true. I will always cherish him, and we shall always love you, our Lord, because we started our journey with you, and I pray we accomplish this journey when we are together without any disturbance. buwala abasawo ba wano. Gundi katumwa kategaka enkasuka bigambo eyo. Aha. Hello. Hello. How are you? Fine, how are you? I'm also fine. Hi. Kaakati ebyoluzungu tubikomya. Kaakati abantu abo musooke mubanjulirize kajjojjojjo w'ebibuuzo ekyeradde temukyerabira. Eradde bassebo. Eradde mulamu. Eradde bannyabo. Siibye mutya nno bassebo. Bulungi nnyabo. Siibye mutya nno bannyabo. Mukulike amakubo. Tugayiseemu ge gatuwonye tubadde mu bidduka. Tusanyuse okubalaba. Naffe bwe tutyo. Kaakati musawo wa wano abantu abo buwakozeeko bulungi. Nedda erya taata twabikomezza ggulo nze ddaki. Simanya abanonya 99 za bisenge ekyo kimaze ekyo nakimala. Kakati obula butunda bakisenge nakimala ekyo. Oyo akubuuzizzaako wano nno yakulira ebyobugagga eby'omu ttaka. Bw'oba onoonya balugu n'amayuuni. Kakati amuddiridde olaba embiiri ezo ogwo si musono. Naye wano empewo za wano ziyita ku ye. Era bw'aba onoonya tsunami kasita akunta ati ng'enviiri zituzuse. Kati asembye eno ekyengula omulaba. Oyo ye maneja wono gwe bawa gundi. Bagiyita batya escalade. Ba Range Rover kino kye Chameleone dokita. Ama mulaba olusawo ndulaba. Oluki. Kati asembye ekyemma adiira asembye ekyemmanga. Oyo nno akola ku Kampala Road. Ku Bank of Uganda gwe mubiri ogwo. Mulaba. Kaakati ono gw'olaba ayambadde ekkanzu. Amuddiridde. Ekkanzu eyo yabadde emutuuka naye enkuba eno yatonye. Kaakati olwebyo omanye ekkanzu za bbeeyi nzibu. Buli lwetonnyako amazzi nga yeesala. Namulimbwa John yangambye bino bikugambe bimuva ku mutima bitwale nga byakya, I mean bikulu. Tewava wendi kitwale yayimba sinze. Tewava wendi nga matidde patoleka nkutufu. Mbeera nepolokota polokota nga mumpala omuli esanafu. Agamba tomuyiwanga goweka gwalina oludina masanga kuye bya kito. Agamba ne bwapalapalanya ali ku mutego gw'onnyabo olibbye. Akutunuulira gwawalana temukanula maaso tendayo no. Shivan kano era akagamba ayagala kumanyira ddala mu mutima gwo byamuvudde bino bibuuzo byonna bijja gy'oli. Kino nange kyembuuza buli lunaku kineewuunya tyokikola otya bw'otyo buli lunaku negumeranga muddo gukulukutanga amazzi munyivu wagumamirako kutunnyo gukakunywezezza ne bwe guba mukono bagutemako n'atata yakubye omuwadde ne bwe bajjamu amaaso yabimalayo byalaba. Ayagala obawula pana muli katungulu na nyanya Joni talitunula walala yagana zanya na muliro saga bwelavuka mugirenga tennawola balimu balekerewo obukunkumuka akyakwagala nnyo tebannaloba omusana ne weeri wankuba omukakanyanga obukokol omusisiriza akakazigol omumagusanga bakusibe mayinja nankokoto kale nno giranga n'olyako teziwera ne bw'osokomera doodo gaye nusu ukolanga nze ebyenkya tunaawera wako. Kakati bassebo ne bannyabo mukkirize omukulu gugenda abo abatunuulira omukwano gw'abano ne futuwa basibe toloola abakutunuulira n'ennugu babulwe ekyokwogera ongere omwo gundi mpaka kusikira kano. Ow'ennugu, ow'effutwa, ow'ekiiso bwatyo bw'ali kunywa. Singa ogezaako okwegeza mu Joni. Twagala kulaba kanzuntu bw'akwata bano abakola ki. Kabodde waggulu mukwano. Kati kyesimanyi ogwoyimirira ku girasi kati ogamba nze kale Shivan wangi taata agamba dadi omwana abadde kyono naye ebya taata byakoma jjo gamba Shivan wangi dadi ate okwogedde bulungi. Kakati abantu wano obubaka bwa David Lutalo tubuwulidde nabo tubalabye. Njagala ompeeyo ekigambo obubaka obw'enjawulo bw'oweereza mwana mulenzi oyo. Dadi obubaka bwe nnyinza omuwa mugamba nti ampangudde era hani wange kagobako. Kukkiriza namaanyi ndowooza gavumenti teginako waliwo abadde andaga amawulire wano kati ngenda kusaba simanyi katambulira ku remote oba kakati Shivan mukwano ogenda kudda wansi oba olina kutuula okwo simanyani ababitegese bekola batya atuulako ndowooza kale tuula kakati wangi. I'll be right beside you. Yes. Like the wall of Jericho. They don't know, they don't know. They don't know what's going on. Gonna kiss you, my baby boo. I'll be soldier for you. I'm getting better in kung fu. You should know I got, and you don't need to get me too. I'll be right beside you in anything that you do. If you ever need me. Oli bulijjo oluyimba olwo simanyi makulu gwalo kubanga bulijjo mpulira luwulire. Mwana gwe weebale kuyimba. Eh, taata ayimbye. Omanyi abantu babeerawo mpaayo oluyimba lwa Rema wuduma n'omugamba wuduma ki? Mwana gwe weebale kakati. Ah, taata ayimbye. Eh, ani? Omwana ayimbye oyo. Badde mmanyi ogamba nze nti mwana gwe. Ah, ah. Kakati nkuka omutamuzi. Wampa ssebo. Muwala wange Shibani nga bw'ayimiridde awo. Eh, ssebo. Twagala kukola kino mufunze. Kiri kibadde kisaanidde kubanga omukolo gwa mwana muwala oyo. Eh, kituufu nnyo. Awulira nga tuluddewo nnyo, nyamba buyambi tolya emmere. Ate nga taata n'ekirala ono si niigina tutunaamuddamu. Osanga owange. Eyo newaffe yakebera obugere mba mulamu oyo. Mulamu ng'alina okwagala eri omukyala. Ebyemikolo Hello. You're looking so beautiful. Okikumye. Congratulations. First of all, thank you so much for bringing life into him. You're so full of life. Wow. Akitegedde kubira Mukama engalo. Kirabika Shibani yanzuukiza abafu. Jani akitumye tukuleetera ebimuli bino nga w'obiraba. The way they're displayed, here is your name. Wow. Tukwagala okufa obufi naye ate yasinga okukwagala. Akuweereza ekimuli kino mulimu fanta, sincerely you're fantastic. Mulimu ka apple kano. From the day you came into his life, you Yes. brought a lot of life into him, and surely you've been the apple of his eye. Omusajja afa. Mulimu omucungwa guno, agambye tagenda kukucunga, ate bw'aba takucunze kuffe tewali alina kyayogera. Okitegedde? Yagala musajjawo, ebirala tobikwatako. Social media in-laws will end in tears. Ekimuli kino kirina colors ez'enjawulo. Zonna ogenda zogera? Nedda, mulimu kimu ekisukkulumye kino ekya red. Oli omuli musaayi. Okitegedde? Wish you the best for the rest of the day. Thank you for looking so beautiful. Kati nekyo kyayogedde mu luzungu kibadde kivvuunulwa bwekiti. Timugabi webale kukkiriza nojja, bulijjo weepankapanka nange nkubazeewo. Omanye ebigambo by'oluzungu bitono. Ekisembayo, Shivan, ekisumuluzo kino okiraba? Joni akugambye buli kimu okiggadde. Walidi. Okuva na leero tewali kagenda mukwapaalirako, buli kimu okiggadde. Akitegedde kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Lubega walidi wali. Kona dance kale. Nsaba babiri. Kona dance kale. Kabiri. Kola mpola siri. Shibani bwe tunamuleka tunamusanga mamiyazi kakati. Kkiriza Shibani, mpola mpola Mugabi, kola ebikola ebyetaagisa ebikuvunaanyizibwako ggwe nga Mugabi. Aha. Selektalirako, selektalirako. Awo ya. Ah! Kati Shibani, waayo ebirabo bya Mugabi by'oleeta. Tokwata kazindalo, wasasudde metron akole ekyo. Njagala kumanya buli fine. Mazima ddala. Omwami wange John Secret, kwebaza mukwano obutanswaza. Neyanza nnyo honey wange okusuubiza n'otuukiriza. Saba wojje Mukama akuddizeewo. Akabbo kano kalimu ebibala bingi naye nga buli kimu kirina meaning. Tereddemu akatunda nga nkugamba era nga nkukakasa nti mu bulamu bwange honey otunda nga hot cake. Baagaliza Apple specifically ndeese ya color green kubanga kale esinga okwaka mu nsi ya bikoola. Green. Abaye, njagala mukimanye nti omukwano gwenyina eri omwami wange mungi ng'ebikoola. Green. Sitaati wange nkuleetedde kumenvu nga nkwebaza okunkuuma akaseera kano k'onkuumye era nkusuubiza okugondera ng'eryenvu lino paka paka sigenda kukyusa mu mpisa nga bwe mbadde bwe ngenda okusigala obugombu sigala ng'obusuubira ng'emenvu gano. Nkuleetedde kasoda aka Fanta nga nkwebaza okumpa omukwano oguli so fantastic okuva lwe nakusisinkana paka kati sikusanga nga mu buzibu bwonna webala okuba omwami omulungi. Tujja tulowooza ali ku ssente za gavumenti. Mpozi abawala abalala bagaba masaawa balowooleza mu basajja kudda waka mu budde. Ekyobudde nkyagala naye n'akasente tulina okukakola ne kawera. Baby nkutereddemu dollars zino kubanga nyotera okutambulira mu dollars. Njagala osigale ekole nga ziyingira. Zikole zibe ne mu shillings zidde ne mu dollars. Mugabi kampe kakuterekere. Biscuits zino Dola batugamba nti nsaba zigire nga zikuweweezaako paka ku lunaku luli lw'osuubiza lwogenda okunkima tugende mu kyaki ne ku reception kubanga nkimanyi gwe osuubiza otuukiriza. Aluba yekka. Omucungwa guno ngutaddemu nga nkwebaza obutancunga obadde mwami mulungi okuva gye nakusisinkana era ndowooza olugendo abalubaddemukko mbalaba bwe bali bangi kati babaddewo ng'abajulizi kuba 2012 kati myaka 10 miramba. Mukikubye baaba. Webala obutancunga mukwano, kusaba osigale nga weeyisa bw'otyo. Kakati Shibani kangusabe mukwano byonna nga oyagala byogera naye Kano ke kasembayo taata. Kakafi wakategedde kale kasembyeyo. Okusembyayo epaapaali nkikoze nga kakodyo era totera ddira bubo we baleeta naye omulungi wange mwebaza okusalawo n'ajja bakadde bange n'ayanjula bannange abali eyo mwenna mbategeeza nti omulungi wange kasazeewo n'ajja bakadde n'annyanjula. Abawala bonna abadde baagala omwetalirako nsaba mupapaalire muli ngeri epaapaali. Nina kusaba wekitiibwa Katikkiro okwogerera emikolo kubanga okoze kakati Shiba bangambye kati mugeye kale sawa nakalaba akalala. Andi bino ebirabo bigenda eri omulungi wange alina zaala wange omulongo Nakato. Bannaye balamu bange muntuusiza obubaka buno eri nazaala wange mwebaza okunjagala mami. Bambi yeebale nnyo yeebalire ddala. Omukyala mulungi wa kisa wa mpisa tosobola kubeera na mutabani we n'olowooza ku by'okunoba. Nsaba omugambe kano akalabo nkajja ku ntobo y'omutima gwange. Mwebaza okuza omulenzi omulungi ow'empisa ne keeke eno ogimumpeere omugambe nsiima nnyo byankolera tajja ng'okwo. Keki y'omwangu oyeeno kale bwengimuterekera kibaaki kimukwase. Okwongera keeki eno kyongereza akabbo ka muwala ogira oli alyako omukwano mpola mpola paka ku lunaku luli lwe tugenda ogenda mu kyaki. Aba nakukyalira okutandika n'enkya nga togenda. Neyanziza nnyo bannaye mwenna mwebale kujja mwebale kwerekerako mwami wange. Shiba mukwano, aba LDO bamanyi tusomesa nti lockdown gyeri. Kati eno yaani mukwano? Eri treasurer w'omukolo guno, namwebaza byonna bannaaye.